Okay, buli omu gy'osinzidde okubeera nga togoberera nyongera okubeera nga tekubuuzako Fahad Pro UG kwoli era nga njagala okubeera nga temusonyiwamuko kasenyiga kali mu kubeera nga tekantwala but tujja kubeera nga te of course ensonga tuzitambuliza wamu ffenna kakati amawulire genjagala okubeera nga tetandika nago mawulire si malungi nakamu era nga munange RCC yatiddwa mu ntiisa RCC yatiddwa mu ntiisa omwami oyo golengera ku screen yo amannya ge yabadde amanyikiddwa nga Kalimu Mwase era nga emirimu gye yabadde agikwasaganyiza sayidi z'eri elira kigambibwa mbu yatiddwa buttibwa mu maaso awo nja kubeera nga tezize ne details ku byonna ebinaba bivuddeyo sayidi ze eno nga nkugyeyo njagala kubeera nga tekutwalako ewa excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu yasobola okubeera nga temune asinkana abakulembera EU era nga EU ababaka bano babeera bakiikiriddwa abakulembeze ab'ensi ezo era nga buli nsi yonna gye walabeko ka flag oba buli gyolabako ka flag manya omukulembeze waayo oba yalibadde ng'omukulembeze waayo aba akiikiriddwa omuntu oyo munange wasobodde okubeera nga tebamukyalirako sayidi wali ekavulera ne babako ensonga ez'enjawulo zasobodde okubeera nga tebeegeyageyamuko era nga ndowooza ngenda kubeera nga tenyongera okubikuwa mu maaso awo olabe embeera nga bwe yabadde sayidi zeyo naye nga bw'omanyi abantu abasinga si buli omu nti abeera musanyufu waliwo abaavudde ne babeera nga temunaye bamulumbagana bubi nnyo ebigambo byadde bingi nnyo era ngenda kubeera nga tembikuteerawo awo osobole okubeera nga te owulira biki basobodde okubeera nga te bamwogerako biki basobodde okubeera nga teboogerera bano abantu abazze okubeera nga temunaye bamukyalira era nga awennyini bwengenda okubeera nga tenkusabira genda wasaba mu comment section obaze okubeera nga tolaba teekawo endowoozayo gulowooza ki ku byogenda okubeera nga te olaba mu video eno likinga ate sharingirako abalala twegateko mu butongole subscribinga oleme okubeera nga te osubwa amawulire kikabwe kiti ate mu obudde nkomawo tembaawo batusuubiza nti bajja kwongera okusitula eddoboozi lyabwe ku mbeera ya human rights oba eddembe ly'obuntu wano netulaizinga n'ensonga y'abaganda baffe abali mu kkomera okusingira ddala Eddie Mutwe eyatulugunyizibwa ng'ali mu ddwaliro ali mu kkomera avundira eyo mu kifo ky'okubeera mu ddwaliro batusuubiza nti bajja kyogerako tulinze okulaba ebikolwa byabwe nga bikwatagana era okyalimu excitement y'abazungu amaalo tegawonanga ku bye bakuyisizaamu nkujjukiza yakuguza ennyumba ey'empewo looya Musadaamu mumujjukira ye eby'emmeri byakomawa lwaki tebakyaleeta mizindalo gyabwe ng'okola press conference nga tokyali nnyanyonyi ziri ze wabeerangamu ezalubaluma nakugamba abazungu bakunoonyaamu ekyamakulu kyabula yowa ejjooka oli kazannyirizi oli comedian kubanga tolina bw'oyinza kufuula nsonga y'Eddie Mutwe y'amakulu n'oleka eya Dokita Kizza Besigye ali mu kkomera nga tebamusomeranga na misango nodda wali twogedde ku nsonga nga neesingira ddala amakulu ye Eddie Mutwe kati abaana bamaze emyaka emeka mu kkomera abaana bamaze emyaka emeka mu kkomera be bataleetanga na misango gyabwe kuwulira bo si nsonga z'amakulu olw'okuba Eddie Mutwe amanyi eddiiru yammwe naani gwe mukolera nze nabagamba bannayuganda abategeera balitegeera Eddie Mutwe ali ku mutango ogumanyiddwa ogw'okuba bannamawulire n'okubabba effujjo lyakolebwa Masaka bannamawulire ne bavaayo mu kamera ne babasaba okwetonda n'okubaliyiririra kamera zaabwe mwasirika kye kati basiikinze justice mu mateeka waliwo abakozesa mwe temuvunaanwa lino eggwanga lyammwe eyo nsonga y'amakulu nnyo omuntu okubeera ku misango gye yaza nga giriko ne bakomplaina nti abaavaayo ne mubala bakyamuli esinga ye Dokita Kizza Besigye atasomerwanga misango bwe bajja e Kenya musajja wattu eyekaddiye alina contribution ne sacrifice ku struggle oleete ekiyenje ekyo oleete bano bakulimino bojja mu buyaayeyaaye nti nsonga z'amakulu is a national importance abazungu bakulabanga jjooka comedian tuvala bakufera bufezi ne bwokola press conference tebakyajja kati bazze bakuwaddemuko ku masannyalaze era bakimanyi kadingo waffe katugende tuyitireko gyali tubadde mu kafuo ne European Union delegation team y'omukago gwa Bulaaya ambassador abamawanga ga Bulaaya abakulembeddwa ambassador wa EU badde bazze twogere ku nsonga ez'enjawulo ebyenkulaakulana nteekateeka yaffe mugenda mu kalulu na nteekateeka ki gye twagala okuleeta singa tuba tutute obukulembeze ng'Abannayuganda bonna bwe bakiraga naye okusingira ddala
ebyo babireese okubiteesaako bonga balinga abalowooza nti embeera tuli mu ya bulijjo naye tumaliriza ng'ensonga enkulu gye twesibyeko era yetuta obudde obusinga ensonga ya human rights eddembe ly'obuntu bonga amawanga g'e Bulaaya tubalabye nga beesibye nnyo ku ddembe ly'obuntu naye era tubadde nga ababasomera ne kibagamba nti beesiba ku ddembe ly'obuntu naye balinga abagamba nti eddembe ly'obuntu liririmu lye bamanyi libadde bakaanira eryokwegadanga naye ng'eddembe ly'obuntu lirina okubeera obulamu bw'abantu okugeza turaisinze complaint yaffe oba okwemulugunya kwaffe okuba nti bano amawanga g'abazungu amawanga g'e Bulaaya galabiddwa nnyo bambasada baabwe nga beekulubeesa n'abamenyi b'amateeka n'abatulugunya abantu okusingira ddala mutabani wa Museveni Muhoozi nekirabikanga ababeera abapatena be mu kunyigiriza abantu so tukibabuulidde ne tubagamba tekisanyusa bannayuganda naffe kennyini babanga bo abalina akagenderere babanga abafuzi ab'amatwale okukolagana n'abatunyigiriza era nenjogera ne ku nsonga ya Amini yalina omuzungu gwe yabeeranga naye nga gwakozesa okulaga ekifaananyi by'abazungu bakolagana nabo batusuubiza nti bajja kwongera okusitula eddoboozi lyabwe ku mbeera ya human rights oba eddembe ly'obuntu wano ne turaisinga n'ensonga y'abaganda baffe abali mu kkomera okusingira ddala Eddie Mutwe yatulugunyizibwa ng'ali mu ddwaliro ali mu kkomera avundira eyo mu kifo ky'okubeera mu ddwaliro batusuubiza nti bajja kyogerako tulinze okulaba ebikolwa byabwe nga bikwatagana n'ebigambo byabwe. Essaawa zino ssente zenkutte kuliko Emmanuel Mutebere eyali gavana wa Uganda ye signature ya ssente amushuwa naawe z'okutte signature yemu gy'okola ki gy'olina naye bwe kibanga Brenda okufa kwa Rajiv mutabani wa Sudiru tolina kye wayizeemu I can advise you weekube mu kifuba sit down wekakkanye bano batyo byogera era tebajja bigamba. It is only us, the crocodiles, 49, 47, close to 50, serving. Okufa kwa Rajivu, naizemu ekintu kimu humanity. Naizemu ekyokubiri, let us be humble. Ekyokusatu, essaawa yonna tupakinga. You have no guarantee eyenkya. Today, uli mulamu, but you're not sure whether tomorrow you're going to be there. So ebitoji tubikakkanye. Brenda mukole kyemwakkaanyaako. Let the bagamba batya balina engeri gye bakyogeramu nti muleke amateeka gakole. These things of deploying dogs, these things of deploying guns, abo abayaye booleeta bakubekuba abantu nga buli omu agamba ettaka liri eddaka lya Ibrahim Kibirige abaana ba Ibrahim byabbye muke bagamba ettaka lyabwe. You also claiming nti ettaka liryo kuliko ekizimbe. Please let us be humble. Ettaka ly'okaayanira eryo bagenda kuziika mu 40 meka ziba meka oba no ziba biliyoni n'ebeemu kitundu bwe bagenda okuteeka wokka. Ensonga lwaki nkuwadde example ya ssente zino nti omukulu wadde signature ye kweri bwe baali bamuteeka mu kabuli tebamuteekayo yadde n'ekikumi zonna yazirekawo. I can give you examples. Waliwo oluguudo olumu luliko faamu y'omukulu nanyini signature eno. By then we yali akyali mulamu wali tosobola songayo yadde olugalo. Recently nagendayo muyinza n'okukolerako embaga ne batamanya nti nokuliko alinnye ku ttaka ly'omukulu faamu ye. So please let us be humble. Nti bwe ziba ssente Rajiv wadde tomusinga yadde taatawo ne boogatta ezizo n'ezaamuzeeyiwo zaabadde tezituuka ssente za Sudiru. Ompulidde? Naye okugenda kwe oba okupaakinga kwe lwabadde lutemya lwa liiso. Ekyo oyigamu ki nange kye nayizeemu sikyagugubana nansi. Bwe twerege nnyo ebitogi n'omuntu muta because at the end of the day tugenda kufa. Ettaka ly'okaayanira emmotoka gy'oyagala ennyo muyina ettaka oyagala kubba fuuti emu simanya fuuti 2 yayingidde simanya fuuti 3 zange yahe omusajja ajja ddikulekera naye togenda kgenda nalyo ogenda ddireka ku dduniya. So bino ebyokudeployinga amagye poliisi abakuba abantu leka amateeka gakole kintu kitono nnyo. Ettaka we liba lya Ibrahim Kibirige omusajja mumuleke abaana be banyumirwe ebibala bye. The guy worked. Omusajja yakola tayaleesire
kakati goyagala abanaye bali enfuufu ate gotwale. I'm not saying nti oyagala ditwa, but let them take control. Simple. Okwogeza amaanyi n'essajja tebizza magoba, because at the end of the day ogenda kubireka kuno. Nze bino ebintu mbyogera nga asaaga. I'm not taking any side. Naye okufa kwa Rajiv kwankubye ekikwe. We need to be humble to some point. Bino bya media tujja ne tuleega olukoba ne tweraga ne tweresinga, but at the end of the day mu byaddala humanity kintu kikulu. Ak'obuntu omusajja akumusanze akusabye ekitwalo ekyokulya 2,000 yahezimuwe muwe, because you don't know what is going to happen tomorrow. Today you have, tomorrow you're not going to be having that money. Today you have a job, tomorrow togenda banagwo. Leero sa enkya kabuli. So please, ne bw'onaabira ne square mile ne hectares ne simanya biki byonna ogenda bireka, tewali gwe bazika na ttaka. Ne bw'oleeta ba property masters 4,000 bwe baba bateekayo ogenda bwannamunigina bwogo. So humanity ebitogi tubikakkanye. Nze omwana Rajiv yankubye ekikwe. Sembayo mbagamba rich or poor, eyasoma n'ataasoma, eyalidde sapa n'ataalidde sapa, fenna ate tukirina ku control. So engeri gye tutayina programu oba engeri gye tutayina contract na Katonda, we need to be humble. Ebyaddala toluma sente za musajja, omwana akuwadde akasente ke ayagala genda kucapa, tolya sente ze ya muwe. Oba tosobola kyagambye zimuwe. Gundi agambye nkolera passport, mukolere passport. Kosi tomanyi sente gyazijje. Gojja bange emitwalo 2 amatono, but tomanyi mirimu gyayina kukola kuweza mitwalo 2. Okay? Abagagga tukakkane, abayina obuyinza kakkana. Kabuli. Nsembayo mbagamba kimu nti God above all. God above all. Byonna gwe newe weeresinga otya bw'asalawo okwata ku switch bosi tosobola kusula. Basebo ne bannyabo mbayozaayoza mwenna okusobola okufuna paapa omujja nga yeleewo ow'14 naye ng'erinnya lye eryaddala ye Robert. Era wano wennyimiridde sikirizibwa kweyongerayo mu speech yange, pozi nga njagala munkanyugira obucupa nga sibanjulidde omwagalwa wange era omwami wange, taata w'abaana bange betulina n'abajja. Ono omwami wange Kyagulanyi Ssentamu Robert. Erya Robert aligumizza era nga ye president w'abantu. Olwaleero bampadde obuvunaanyizibwa okwogera ku mulimu gwa bamaama mu ngeri gye tukuzaamu abaana baffe nga tubaagazisa Ekereziya n'eddiini. Naye nga sineeyongerayo, nsaba mwami Kyagulanyi ababuuzeeko eddakiika taate eddakiika tewera. Sijjikuwa kanjikendeezeeko tewera ddakiika naye jjanga obuuzeeko obubuuza. Neyanza maama, leero nno mbadde ssuubira mukisa guno okuba lunaku lwa bamaama. Ne bwe ngufunye nange kangukozese okwagaliza olunaku lwa bamaama olungi ne bamaama bonna. Ekyo no kinyambye engeri gye nkwagaliza olunaku nga tuli mu Ekereziya, kati awo tewaliwo bya birabo, kiba kiwedde. Mpozi n'okuyozaayoza bafumbo bannaffe mwenna abagattibwa abayita mu Tuesday class n'okwetoola eggwanga lyonna, n'okuyozaayoza bonna abakoze okusalawo. Kyansanyusa nnyo okumanya nti Ssaabavubuka waffe ate mukwano gwange Timothy Ssaabavubuka yakoze okusalawo naye era agenda gattibwa mu bufumbo obutukuvu. Maama nno gy'otabeera, nze mbeera nsomooza mikwano gyange gyonna okugattibwa mu bufumbo obutukuvu. Nyina ne mukwano gwange mbeera naye nnyo eyo
tumuyita Saaba Katuliki, si Saaba Kristu. Ffe mu ghetto twafunayo taito yaffe. Omuntu aba tusinga okujumbira ekereziya tumuyita Saaba Katuliki. Naffe tulinayo munaffe gwe tuyita Saaba Katuliki, Sebufu Edward gwe twakazaako Edi Mutwe. Buli we tujja okujaguza wamu n'abafumbo mu Tuesday class, making sure muleeta nsobola omusoomooza, nsobola omusaaliza, ngende ensembere nga tunuulidde nga yetasembera naye afune ekinyegenyege asobole okugatibwa ne munne. Mumanyi mwene ebyamutuukako, nsaba mumuteeke mu ssaala, Omukama mugumye yenna. Mama neyanzeege. Bamaama tulina omulimu gw'amaanyi nnyo okulera abaana baffe nga tubatambuliza mu kkubo ery'eddiini. Ffenna nga bwe tumanyi awaka y'ekkereziya esooka. Omwana amanya Katonda ng'atandikira ku maama. Era ewaffe omwana bw'ayasimula n'agamba tse, tumugamba bless you, nga tumugamba Katonda akuwe emikisa. Naye Katonda ki gwe tuyigiriza abaana baffe? Awo we tugambira abaana baffe nti sirika weetereeza osabe emmere etuuse, awo tuba tuyigiriza mu Katuliki w'enkya era tuba tumukuliza mu ddiini. Omwana we tumugambira nti bw'ogenda okwebaka sabako munnange maama yeggwe abeera omusomesa mu kaseera ako. Tubakubiriza okugezaako ennyo okuyigiriza abaana eddiini era n'okubalaga amakubo amatuufu, bayige essaala ya Kitaffe ali mu ggulu nga batandikidde ku ffe bamaama. Tukole ekyo kye tusobola okukula. Bwe banaaba bakuze nga basazeewo nga bo, gwe ojja kuba omaze okumulaga ekkubo. Era Proverbs olunyiriri lwabiri, Proverbs chapter 22 verse 6 says, train the child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Buvunaanyizibwa bwaffe bamaama okuyigiriza abaana bano. Era obuvunaanyizibwa obwo tubutwala nga naffe tukola ekyo kye batulabirako. Abaana tobabuulira bubuulizi, okikola ne bakiraba ne basobola okuku-imitatinga. Waliwo eŋŋombe egamba nti monkey see, monkey do. So bamaama tulina obuvunaanyizibwa obw'okuyigiriza abaana baffe nga tusinziira mu ebyo bye tukola. Munzikirize njogere eno statement yange esembayo mu Luzungu, kuba nandyagadde n'abo abatamanyi Luganda okusobola okugitegeera. As mothers, we should also teach our children that we are humans regardless of what language we speak. If you are a true mother, then your heart should never teach division. You should never raise a child to look down on another simply because of where they come from. That is not Christian. That is not love. That is not the heart of Christ, and it should never be the heart of a mother. Let us reflect on what Jesus Christ said in Matthew 19:14. He said, "Let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as these." He did not say, "Let the children of Judah come to me." He did not say, "Only the children of my village may approach." He welcomed all, he blessed all, he healed all. That is the example we are called to follow. If we truly call ourselves Christians, if we truly honor Mother Mary, the mother of our Lord, then we must be like her. Mary stood beneath the cross, not only as the mother of Jesus, but as the mother of all humanity, taking on all sorrow. Let us jointly condemn the words we whisper to our children that cause them to hate others. We should condemn the jokes we make that degrade our fellow Ugandans. We should all be able to condemn the choices we make in friendships, marriages, based only
on tribal lines. To my fellow mothers, whether young or old, I challenge you, be the voice of unity in your home. Speak peace at your dinner table. Correct tribal comments, even if your husband or your children or your friends use them. Raise your children to see fellow Ugandans not as strangers, but as brothers and sisters. Tell them that it is God, not tribe, who gave us identity, and that in the eyes of God, we are one family, baptized into one body, one faith, and one church. Uganda is a beautiful nation, a gift from God, and like any family, it is strong when it is united, but a divided house cannot stand. So let us be mothers who build, not break. Let us be mothers who love, not hate. Let us be mothers who raise a Uganda where every tribe is respected, every child is safe, every heart is open. Because in the end, a mother's heart knows no tribe, and neither does the heart of God. Raising a child in itself may be very hard, but I ask all mothers to take the example of Mother Mary so we can be guided to raise a generation that will continue to build our nation. Thank you very much, and God bless you. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.